buli kimu kikuule kadi yasooka takikiriza kandabe n'amasepiki matwale n'amasepiki gatwaliddwa amasepiki matwale ng'ensonga ekyokusiika tekiyamba efirimu egenda maaso yasooka n'ajjukira ng'ali mu kidongo we babeeredde mu kidongo kati munne yafulumye bweru akuba essimu manya abawala namwe abamu obwongo buba tebugendedde ddala mutaka abadde ku ssimu era yaluddeyo ng'alabika alinga alina bayogera nabo abavubuka abamu egenda maaso Zotya Patrick. Yamuga Patrick gwa kinkoze. Zotya. Oyinzotya okujja notwala ebintu byange. Ebintu bya Lugenzi. Ntwala nti ebintu. Patrick oli mubbi. Patrick bubadde oli mubbi go wanzibye. Omwana jukide Patrick we yageze. Obimpangira. N'abala nabo bagezi ennaku zo mulimu abalenzi abakuuzi. Patrick tewebuzaabuza gwe wankudde teri mulala. Sinna kuulanze. Tuli fenna kabinze. Patrick go atutte ebyange. Patrick wadda tuli fenna Patrick. Ndoza. Simu. Patrick. Ndangubira mikwano gyange. Obadde okubira mikwano gye mujja mutwaleko. Nakulayenga okubira abantu esimu gwe babakubidde. Sinna kubira muntu. Patrick ngenda kukuba nze ndi muzibu. Patrick ndozenda buli wafulume ebweru amasimu gakuba agakalekereke agamba abantu bajje bano n'ebintu by'omuwala kati yamugamba ebyange bireete efirimu egenda maaso ebyange ojja bireeta siraba nk'omusajja mubbi ng'ono gulabe gonna kutunula ng'obubbi sinze munnange nkwegayiridde genda oleete ebintu wase kyo ngenda kwetera poliisi kati ngenda kusiba nze saagala kumanyiira munange sina kubba najjayo essimu naye abayaayi beekaza genda oleete ebintu byange tombuzaabuza byokka yanguwa kati nabaye ngenda bajja oli yadegize nga ebintu bitunda kotido ebitundu bitunda kotido. Hello. Ono Patrick. Ate jiro. Nyamba. Njaka. Akade kamu n'ekitundu. Laba. Za sawa zi. Ebintu byononese Patrick yatandise okulaajana. Sente. Yakoseze ekikola ekyobukumpanya. Akakadde yagala olabe kali sindika ezo neyanziza ayagala sente mukazi ataamye kuntwalatwala mu bidongo nyini onoonya kunziba ebiseera bisinga abantu babbibwa nga abantu bangi sibanaakumanya woobeera naye abantu olwebamanya woobeera baba basemberedde okubba kuba buli atuuka ewe yagenda yagundi alina kino ebintu ebibanga ebyokuwaana naye oluusi ne bifuuka bya kwetegekera kati ogenda kumbula wali ebintu byange kampite poliisi ey'emiggo ate ne bana abakuula enjala bajje saagala kumanyira awo nno omukazi olabira nibo baba baagala bintu era omukazi w'omubbira kagube mutwala afazaali akulangirira ku muzindaalo nange naye nga Patrick yeyabibbye efirimu egenda maaso ebyo byebintu ebiri mu nsi kakati no okudda erudda waliwo loodi
agenda maaso n'okwetegereza embeera ekola etya. Kyava asala ekkubo ayina enveera ye yabba emmere mu kyalo gw'olaba oyo abbye emmere nyingi mu kyalo naye ayagala kuba munange omuntu owobbira nga waliwo byobba bingi okulaakulana mangu kati asazeewo obubbi abuyingiza ekibuga. Temuneesibaako awamu mba nsobola otambulawo. Yakava mu kyalo ayingidde ekibuga ayagala bbireko eno yabba amatooke g'abandi bamala mu lusuku omulengera bw'atunulanga enkota uyo nindirekowa azze n'enveera yengeera omuntu ava mu kyalo tabula kali kumbe mu nveera yaleeteddemu ekkooti ayinamu ekikooti kye n'ayiiya buli kaseera aba abala abadde nga gentleman n'ayiwako ekigirikooti kiringa kyaba booda bino ebiziyiza empewo kiziyiza empewo ng'ayitawo kati nga tagwa ku mudaala batunda enkoko eriwo ensava alambula ng'era omuguzi waaba bwakebera obutimba akagumu obugumu bw'akatimba yeetolola awali sseggwanga nayeetolola awali zisseggwanga alinga omuguzi kyava ggulawo. Efirimu egenda mu maaso bwenzi mu makapati tu najjayo yakiwugulu n'apima kireezi girimu singa muno mulimu masavu muno muli masavu njagalaye empanga nga wano fune empanga eriwa egenda maaso empanga eriwa n'agifuna naye nga takwata wali sente zisasula kati ekijaketi yajja naye n'asooka agiyingizaayo ejaketi erina omudomo kati gugukira mugongo weyetegereza alinga yetegereza enkoko kumba amira enkoko yakabira mu nkwawa mutaka n'atandika enkoko eri mu nkwawa enkoko eri mu nkwawa agenze naye omuyaya agenze n'enkoko y'abandi tugenda maaso kati waliwo jayimba aleluya ogenda okuddako eno owaye mujebale ali wano bipampyo munange wammwe eno wakambwe ye mukyala wa William ali eno bigenda bitya muganda kakati abakazi mufumba ono g'atandika nga amulumirirwa wabula ogumidde mu bufumbo waliwo embeera omusajja gy'akuyisaamu ng'eringa kibooko ng'embeera nekkuba naye omukazi n'oguma munange ne mufumba kuba muba mwajja fumba naye omusajja atuuka n'akutulugunya n'owulira nno ng'okooye lwakuba oba oyagala ogende naye ng'oluusi toyagala genda naye abasajja batulugunya yamugamba omanyi balo takyayenda naye ayendeguza bambi
omusajja ayenda guza ne boddira enkoko n'ojambaza sikaati sinasulayo nga bamwagala ku site ku makya ennyo kati ye omukyala amanyi bambu abeera ali mukola baawo takyakola nkubuulireko omanyi ow'olugambo ava mu ndabika ey'okululeeta naye n'alyoka adda mu kala y'eddemeezi naga weyagala kulekani ogenda maaso n'okwayiriza bba wange bw'obanga onoonya kutuula bikani otukyankalanya nze manyi bba wange akola ebyo byoli mu kunyumyamu simanyi bange bikito binyumya wano nkubbiddeko toyinza kumanya bwenzi bwa bbawo bw'akola naye nkukakasa balo yayenze naakunakuna nze nkubuulira balo mwenzi yafuna omukazi yakakugaseeko n'omukazi naye n'akugattako erite erikazi teribigula liweta mugongo neŋŋamba bannange yamwegombyeko kiki gwe kikyotamutuusaako era bulijjo neŋŋamba byayogera musimanyi olina akaba abadde nga ayogera musimanyi omutwe gukusunkuna neŋŋamba alayika bituufu kuba kati nakirabye omusajja ono takwagala yamuwasiza ddala balo baamutwala era gwe wasigalirawo nagaani gwe oli wano bwavu bukuluma naye omukazi yabasawalo oli omukazi alina amajja kati gwogenda kola otya okulekani weddiza omukazi omusajja omukazi yawasabala alina amajja gwe mukazi watuli eno yafuwalidde eno balo bamugulidde n'ettaka wali omugulidde wadde loole y'ettaka gwe entikke kale wali omugulidde ekitiyo ky'ettaka gwe yandaze ndi alina ne kaadi emutambulira mu lubuto nga bullet proof kyolina okumanya naawe olina okuyiiya nga abakazi bali balo yafunye abakazi abalina essente naye ne bali abakazi basooka kwenda abakazi benda kati nze pulaani yange eriwo kuba kati ennaku nkiraba yeekuluma enjoka tezikwesala omusirisa wendi kenkusirise nkusaasidde nze kipapya waabwe kati mbadde ŋŋamba tokaaba nkusirise mbadde njagala oli we yakoma ntandikirewo nkube evvuunike lupampi ayagala kugalula lupampi ayagala kugalula kali amugamba ayagala bange mukyayo gwe gwemba ate kati wabayenda lwaki tomuleka gweni otegeera bulungi otegeera lwakumeka kipampi olimu amagezi dabayo otegeera kasajja kipampi ogende kumanyira abakazi bo bakimanyi nti abasajja batabaala era batabaazi ekyokuba nalina omukazi gwe yafunye omulala tekimuleetera kuleka ndi ataava mu bufumbo abasinga bagwa ku bakazi abanafu b'obwongo ne bamulaga ni balo yayenze naye ng'omusajja tabawoomu egenda mu maaso era omusajja ofuna omukazi omulala ekitegeeza ndi gwe aba takwagala naye no yatandika ogakaaba wowe maama nze ngenda kukola ntya musajja ali mu bwenzi efirimu egenda mu maaso kaakano tuba tuli awo efirimu egenda mu maaso mama kyekika muwala we mama kyekika ate lwaki nkuleka mama efirimu egenda mu maaso kitaawo munange yatandise okutabaala taatawo mutabaazi awedde emirimu munange mwana wange kaŋŋamba kamuwa ebisumuluzo oyagala kunoba kitaawo alina abakazi abalala omusajja ŋŋamba ekitaawo ayenda alinayo omukazi omulala munange mbu munene akoma eri yagulumira alinga mayiti mugulumivu ati kanobe mwana wange ngeni maama tewandinobya ate tokaaba
Yamuga mama tewandikaabye tewandinobye. Ngene musajja ono anjagaza ki? Mami. Mama ojjukira Peter. N'akaana nako kennyini nyini kalinawo olugambo olukakasana ekituufu ekyamazima taata mwenzi. Efirimu egenda maaso. Era ono naye akimanyi bulungi kitaawe aba tagenze kukola oba buli wagamba agenze kukola oluusi aba alina ekimututa ekirala. Efirimu egenda maaso. Era omwana ono teyagala gamba maama we nti taata buli wava ewaka oluusi abaako ne waalaze awalala. Munange tongangala matokaaba. Siyinza butakaaba munange. Era bukasajja nayenda badde agaakulanga ki? Yali yafuna omukyala bambi alina simayiro. Abakazi abasimayiri nga tebasangika. Naye gwe n'olaba simayiro ya muno togimbala mu magezi. Efirimu egenda maaso. Azimuweereza nazo era ssente maama. Masirika tokaaba. Ng'amugamba amaguma. Tokaaba bange. Efirimu egenda maaso. Masirika. Sirikawo. Nange ogenda ku. Sirikawo munange. Sirika mami. Egenda maaso. Twagala tumanye luddawa gye bigwera. Mukazi akizudde nibaawa ayenda. Kati gwe baakutte n'enkoko. Gwe baasanze n'enkoko. Gwe baasanze n'enkoko. Kiboko ekaaba. Gwe baasanze n'enkoko. Kiboko. N'enkoko ye jangu obadde ogitwalawa. Yakanda kuwalira. Yakanda kuwalira. Jangu. Abamwina balina jambiya. Obubbi kibi. Obba enkoko n'owuta supu ng'onyumirwa era n'ogimuka. Naye lwe bakusanze. Jangu wano. Todduka jangu kujja. Kujja. Tuyiteko wano. Tereza enkawe. Tereza omugongo. Tereza. Gwe Tereza. Jangu todduka. Efirimu egenda maaso. Bannange. Ebintu si byangu. Ne baleeta essanja ono tugenda mwoca. Tugenda kumwokya bwokya. Tumwokeza olwaleero. Egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Kakano ogenda okudda ku ssentebe w'ekyalo aba ali awo. Kyeyamani gyebaleko ssentebe. Ssentebe. Munange jangu taata baba wange bamukutte baba. Baba bagenda kule. Baba bagala kumwoca. Munange jangu bagenda baba bye. Baba bagenda kumwoca. Munange oyo ke bamwoce. Munange jangu omuyambe nkugambye. Namubuulirira. Ebyo babawo lwe ndamugamba ave ku bubbi yali antuze. Okimanyi nti ekibbe tekyala. Kaakati ekibbe tekyala. Abaganda bagerengero naye babaganda baleero kiki? Akakase. Kati bamwoce naye awulira omuliro bwe gwokya. Kali kano kagenda okulira ngu tasaasidde mu baaba waako. Ne kagasangula babbi babbanga emmere baalyanga nzibe. Gwe nkyamani bulijjo olinamu ku magezi nga manyi ndi otegeera kumbe oli musiru bw'otyo.
Ategedde. Wange nawe otandise okumanyira otandise olusirwa babawo Tekete waffe. twala eri n'amagezi kaana gwe kaana gwe Bala mutoyo siriwala. negwe laba emyaka egivu mu muntu omukulu n'akagirayo embukuuli mu mbooko mubaamu embukuuli njakubuukuula ogeza neweekomyawo wano saagala baana bato tebababuulirira era obutababuulirira komigira emize gy'obubbi kagenda kayuguuma kadda akagobye kati engeri kyamanyi gyatagenze kuyamba muganda waako kugulira erizze kamuvumye buvumi ke bamwoke singa bayisa wano nembawa n'ezikola ez'amafuta saagala saa kivubuka kyanvuma ne kinvuma bibyo sibironda na kulonda singa kyanonda ogamba kale naye tebironda biryawo biwumpuguma ne mugamba vaku saagala ne mugamba yansasulamu kunkuba kaba mwoke efirimu egenda maaso twagala kumanya bigwerawa bamufunidde essanja mutaka ne bamuyingiza mu ssanja ono wuno tulengera abamuzizisa essanja era ye wetwogerera alabika agenda ku murro yafumutuka n'enkoko ye mubulago wawajja bia muganda we yamutaasa yajjanga abakumakumba amukolera gaapu adduka aveewo efirimu egenda maaso kaakati munnange nga mukulu wuno akomyewo mukulu agenda okujja alabe ku mukyala nkwano ekyo ya William ogamba otya mukwano gyebale muukwa kati nkukuliseeyo oba mukazi watulaba bwatunula sajja omukulu atalina makulu ono asibowera omusajja ono agenda tussa emirimu efirimu egenda basi netukola nnyo omusajja takyagana tuddeko waka netukola netubanga bulogoyi kumbe emirimu gyakola mirala nnyo emirimu gyakola mirala nange nekwatiramu nensi nagamba nange olaba naye kati nze abadde akulira ate abasituzi bwa buloka nange kati nze situlira ddala sajja atuli bubi tukolanga bulogoyi kali nga mugana nawe situla buloka era tusitula kuba tulina ositula nenzisaayo nenteekayo buloka netusaayo bintu bikoyeza ddala kati nga mugamba naye gwe ekyo ekitwe ekyo ekikulinga we basuula ebyolooni ate onvumira ki ompita musiru oli mukunsiruwaza wondabira ddala wano wensimayiringa kulwokuba nina simayire entegeke olowooza ndimukuseka leka naawe woyomba ki nze balo gwovuma n'agamba ni kasamala okunzalamu abaana omwendo gweyagala n'osala wasuule busuuzi awo olowooza bawazaala abaana buli kimu wakimala leka ate kutaama emmoloka yaani gye bagamba gy'ovuga ate ani yagambye ebyemmoloka tebatuwaamu osiriwaliraki nze balo gwokuba emmoloka gy'ovuga agijja mutwe kulinga olubengo wano wavaawo osiiwuuse mbulire onyiririrawa ku mulimu gy'okolera banyiririrayo kadi leeta ekyapa kye bakuwadde ssebo kuba emirimu gy'okola nagitegedde ali ku kipakasi kya bwenzi leeta ekyapa ate ani yabigambye leeta ekyapa ky'enju kali n'omwami naye alabanga gwe babba ala ku nziba sirwalira maama gundi nze gwokuba balo ogwokuba nali nagwesooka wano kankubuulire abantu bajja kutuwulira nno tujja kuswala eri emmotoka emmotoka gyolaba kindu bosi yagimpa kwenkolera emirimu kati eri mu lukamba dde ngenda mu galagi nengitwala bagirongoosa kankutuge butuzi efirimu egenda maaso kana abantu bagenda kutuwulira efirimu egenda maaso bigwerawa